tebuta mseveni musajja abeera soba sawa bina yensonga lwaki asobodde okufuga abantu abatamwagala nga abeeka katikako bweka kati okumala emyaka 38 Ebyewuunyisa tebiggwa mu nsi. Bw'otunula mu katambi ako, oyo ye mukulu mutabani wa pulezidenti akulembera eggwanga lyattu Uganda era nga ajje n'omujjuvu Muhoozi Kainerugaba. Awo omulaba embeera gy'omulabamu awo yabadde agenze mu ggwanga erya Russia okusisinkana abakulu abamawanga ag'enjawulo okubaako ensonga zebagayagayamu okulaba nti babaako bye batuukako ebigasa amawanga ageegattira mu mukago ogwo ogulimu Russia, China n'amawanga ga Afrika agasalawo okubeegattako. Abo baadde bagenze okusisinkanamu ne Pulezidenti Museveni okulagayo omwana we nti bannange nvaawo budde bwonna ngenda. Nti naye ono gwe ngenda okulekawo yagenda okunzirira mbigere era mukolaganenga naye bulungi nga nange bwe mubadde mukolagana nange. Omwana ono ensonga enkulu yadde agenze kusoma n'okuyiga engeri gye bakwatamu eggwanga kubanga yadde agenze okuyigira ku bakulembeze banne abamawanga ag'enjawulo ababadde bakungaanye mu lukungaana lwe babadde bagendamu nga ekikulu kyo ekikulu mu byonna just kufuna mikwano nti obukulembeze bwonna obeera olina okubanga osaka emikwano. Kati kitaawe atandise omutambuza amawanga amulagayo ng'omuntu gwaleseewo okukwata entebe ya Uganda weewaawo bannayuganda bakyaganya okukikkiriza naye bo baagala omukakatikawo olw'empaka. Embeera gy'omulabamu awo yabadde tali mu buntu bwe obwa bulijjo kubanga yabadde avuddeko ng'akongoza omulangira Ssega Mwenge n'osisinkana abakulu gw'omuntu gwe bagenzeyo okulaga nti gw'ogenda okukwata entebe y'eggwanga naye nga wenna ogangayidde ovuddeko mu mbeera eyo gy'olabamu omukulu oyo. Kati weebuuze nti abakulu b'ogenze okusisinkana bakulabira mu kifaananyi ki bw'ojja ng'otamiiruse bw'otyo? Kyewuunyisa ate nga kituufu. Bantu bangi bazze boogerera omwami ono nti standby generator ffe gwe tulinawo gwe tulaba asobola. Era mwami Museveni yamwesiga n'agamba nti bwe nva mbukulembeze ono yekka gwe ndaba y'ali w'asobola, abalala bonna tebasobola. Naye kyannaku kyakusaalirwa okulaba nti omuntu gwe balaba gwe beesiga gwe balinamu essuubi bw'atyo bw'alabika nti ne bw'oba ogenze mu mikolo egy'obuvunaanyizibwa ng'egyo ogenze okusisinkana abantu abamawanga ag'enjawulo n'ogenda ng'otamiiruse bw'otyo kyokka n'oba ng'ate NRM party gwe weesibiddeko olukoba kyannaku ate kyakuswaza. Robert Kyagulanyi Ssentamu azze atambula amawanga ag'enjawulo ng'asisinkana abantu ab'obuvunaanyizibwa naye mu mawanga yonna yonna gy'aba agenze oba mu America oba wa yonna amawanga g'aba atambuddemu oba gawano ku Afirika oba gaawa bamurespectinga nga pulezidenti weewaawo bakimanyi nti teyalangirirwa si yatudde mu ntebe y'eggwanga naye bakimanyi nti bannayuganda bamulinamu essuubi bamwagala y'ensonga lwaki bamurespectinga nga pulezidenti w'eggwanga n'ebyo ebigambo byennyini ebimuvaamu ebirowoozo byawaayo balabira ddala nti ono omusajja mbutuufu asaanidde okulembera ku ggwanga naye abantu bamuvumirira munnaayo olw'okuba nti bo baagala ttiimu MK ne bagamba MK standby generator ffe gwe tulinawo y'asobola. Kyewuunyisa nti ono omwami y'okutambula amawanga atambula agenze na kitaawe kitaawe yalina okutandika okumulaga abantu. Kyagulanyi Ssentamu atambula ku lulwe ng'omuntu omu era yeerandiza yekka okufuuka ekyo kyali yakyefudde. Kati Uganda emwagala amawanga ag'ebweru gamwagala naye musajja mukulu ono atambulira ku taata we naye amawanga nawo gennyini gaganya omukkiriza ag'ebweru nga ne Uganda bwe yamugaana kubanga balaba ebirowoozo bye mutuufu tebizimba era beebuuza nti omwami ono kyava ku ky'okubeera nti Uganda gwe beesize okulaba nti gwe baagala okuzzaawo nga kitaawo avuddewo bamulabamu obusobozi? Kyewuunyisa nti abantu bali tebakulabamu busobozi. Kati banaakurespectinga batya nga pulezidenti ng'ogenda mu mawanga g'abannungu ofaanana bw'otyo? Kyewuunyisa. Wuliriza omwami ono amagezi ge bamuwadde singa aba ayagala okukulembera ku ggwanga Uganda. Musajja mukulu lwadagadde omuwanvu kaalala nga yeeyita na genero yabadde alemereddwa okwewanirira ku magulu g'abiri abeeko ky'ayogera. Bano babadde bali mu kumunyumiza naye nga musajja wattu ali mu kubongoota. Nga musajja wattu ali mu kutagala nga hangover emusinzizza amaanyi oyo gwe bayita presidential material. Mu standby generator, standby generator tebongoota. Amasannyalaze wonna we gagendera weetandikira. Lunaku lumu
Paulo Muwange yali vice president wa Dr. Apollo Milton Obote. Yaina meeting enkeera ku State House ne Dr. Apollo Milton Obote. Yatuuka okumacha saawe emu. Yamala we saawe nnungi musanvu nga Dr. Apollo Milton Obote tazuukuka. Musajja watu agenda okukitegeera nti Dr. Apollo Milton Obote yasuza atamidde. Paulo Muwanga yavaawo n'obusungu obungi ennyo. Paulo Muwanga yavaawo mu kwesungusula okw'amaanyi ennyo era yayogera ebigambo bino. Nti lunaku lumu omwenge gulireetera eggwanga lino obuzibu. Kubanga jjukira by then waliwo olutalo olw'ekiyeekera munda mu ggwanga. Nga mwami Yoweri Kaguta Museveni n'amajega ga NRA gali mu kulwanagana ne gavumenti ya Dr. Apollo Milton Obote. Kyokka nga Apollo Milton Obote eyali badde soba essaawa bina, eyali badde alowooza ekiddako essaawa bina, asiiba mwenge, asula mwenge, yeebaka bukya, n'azukuka enkeera ssaawa musanvu era n'adda mwenge. Y'ensonga lwaki Paulo Muwanga yakola statement eyo nti naye lunaku lumu omwenge guno gulireetera eggwanga lino obuzibu. Mwana wattu era kyatuukirira. Omwenge gwawunzika guleetedde eggwanga obuzibu. Ebyafaayo byeddiriŋŋana. Omwenge guliddamu okuleetera Uganda obuzibu. Oyo gw'olaba abongoota atyo, oyo gw'olaba alina ettamiiro ku mutwe ne ku bugenyi, olwo kiba kitya ng'ali mu Uganda? Teweerabira nti alina komandi nnene mu magye kubanga ye mutabani w'omuduumizi w'amagye ow'oku ntikko. Oyo gw'olaba yakuliyeetingawo amagye agage ag'obwannannyini. Kakati gwe sooka weebuuze, omuntu ng'oyo atabeera soba, omuntu ng'oyo aba omutamiivu, bantu bameka abafiiriddwa obulamu nga mutamiivu? Era gwe ki ekikulowoozesa nti yagenda ottowa oda bakube Jeno Katumba wamala amasasi? Yali kwalaali, yali soba oyo? Oyo yali kwalaali? That's why nkomezzaawo statement ya Paulo Muwanga nti omwenge guno gulireetera eggwanga lino obuzibu bulijjo. Bapikkerere ba NRA bamaze ennaku nga nnya nga baleekaana ng'endegeya nga beefuza omutala guno. Bobi Wine tasobola kufuuka pulezidenti, si presidential material. Laba ye muhoozi agenze Russia ne batamanya nti Bobi Wine kyemeza. Wonna w'asobodde okugenda atuusewo lwalaavu y'abantu, bantu kumukkiririzaamu. Muhoozi okugenda ne taata we Russia tegayinza kubeera mawulire kubanga kisoboka. Omuntu okutambula ne mutabani we si mawulire. Jeno Idi Amin yagabira abaana be abato ennyota, yabayingiza amagye nga bakyali bato era n'abagabira ennyota z'amagye. Muwanga n'afuuka meja, naye nga Muwanga gwafuula meja yali wa myaka nga 8. Kamisi naye n'amuwa ranka. Waliwo omukwano gwange omutabani wa Jeno Idi Amin abeera London, eyo sigenda mwatuukiriza mannya, naye n'amuwa ranka. Kisobokera ekyo tekiba kyakwewuunya. Omuntu yenna nga gwali ku siteyalinja oba nga gwali mu buyinza, kyonna ky'oyagaliza omwana wo osobola okukimuwa. Naye ekikulu kya byonna bino bye muleekaana nti Muhoozi yagenze Russia si kyekikulu, kikye yagenze okuexposing Russia. Yatutteyo ndowooza ki era ye yajjeeyo ki? Ogwe gwali badde omulamwa. Pulezidenti wa Russia bw'atunuulira omwana oyo mutabani wa Museveni n'atunulira ne Museveni ye kabeejumbira yennyini, agambirawo nti ha, embwa enjizi ezaala engulya. Kubanga Yoweri Kaguta Museveni musajja abeera soba ssaawa bina. Y'ensonga lwaki asobodde okufuga abantu abatamwagala ng'abeekakaatikako bwekakaatisi okumala emyaka 38. Kibanga omukazi okufumbirwa omusajja nga tomwagala naye nakukunkumulamu abaana ne muwangala mu bufumbo, musajja oyo abeera mugezi aba akozesezza obwongo bungi okukukuuma. Nabagamba mba nneekoza bwe nkugamba nti Yoweri Kaguta Museveni musiru. Yoweri Kaguta Museveni alina amagezi lwakuba amagezi ge agakozesa mu busiru. Okusobola okufuga abantu abatakwagala emyaka 38 si kitono. Kakati ne Putin atunuulira Museveni omusajja amanyi okuzannya empiki z'ebyobufuzi, omusajja amanyi okulowooza ekiddako essaawa bina, nga gwaleese ng'omusikaawe ne gyamuleese okumwanjulayo nti ono yagenda okuba omusika wange, n'ebyabadde biteesebwako mu budde obwo teyabitegedde. Embwa enjizi ezaala enkolya. Mwami Yoweri Kaguta Museveni singa bakubuuza kikye wakungudde mu kutwala mutabani wo okumuexposingira bakulembeze banno, oyinza kuddamu ki? First of all, mutabani wo mu byonna bye wamututte okukola talina kye yakozeeyo nakimu, kuba wabadde omututte kusoma. Naye omuntu atali soba asobola okusoma nga ne sekendi zimwenda munne ze yabadde ayogera, byeyogedde teyabitegedde.
yabadde tasobola kwewanira ku magulu gabiri, angova yabadde muli bubi era okukkakkana nga bajjewo kamera, ekitegeeza nti awo kamera we yavudde mutabani wa Museveni yagudde ekigo. Then tubuuza okugenda e Russia tetugaanye yagenze, naye e Russia yatutteyo ki era yajjeyo ki? Omuganda agamba okutambula kulaba, kutambula kulaba okudda kubeera kunyumya. Singa muhoozi olunaku olwaleero mumuzza mu kafunda n'omubuuza walabye ki ky'oba otunyumize, tunyumize ku bye walabye. Mwanange, walabye ekyo kitunyumize? Wallahi, nsinze mukono mpakanya gugutema singa muhoozi anyumya kye yalabye e Russia oba kye yasomye e Russia oba kye yakengukidde e Russia. Era singa omubuuza nti omusajja bwe yakutunuulidde gw'olowooza yafunye endowooza ki, naye yennyini agenda kweswala agambe ha, ekitufu kiri nti mpaawo na kimu kye yanfunyeemu okuggyako yandalyenga embwa enkolya eyazaalibwa embwa enjizi. Abazadde babonaabona, abazadde balumwa, buli muzadde lwatunuulira ku mwana we ng'amutaddemu kingi nnyo, ng'amwonooneddeko obwessente bwa ssente nnyingi nnyo okumufuula ky'ayagala abeere oba okumwefaanaanyirizaako ye ng'omuntu, naye bw'otunuulira mwami Museveni n'otunuulira n'omwana we, saasira nnyo mwami Museveni ky'ayitamu olwaleero. Era kyenvudde nsabamu abakulisitu abakyali ku masinzizo nammwe abasiraamu abasaala buli lunaku, musabire nnyo ku mwami Yoweri Kaguta Museveni, kubanga ye kennyini muli munda mu mutima akimanyi nti oluzaalo lwamusala. Yoweri Kaguta Museveni ebiseera ebisinga bambi musajja atumusaasira kuba abeerawo n'afunamu endowooza n'agamba, ayi Mukama Katonda, singa nze taata wa Bobi Wine, Bobi Wine talina kyali, Bobi Wine si mwana wa mumanye, Bobi Wine mwana wa mwavu, Bobi Wine yakulira ku muwogo n'ebikyayi omutali sukaali nga just bataddemu buteesi mujaja n'amajaani gaali tegaliiwo. Bobi Wine yagenderanga mu bigere ku ssomero ng'era atambuza bigero, manyi kye kitegeeza? Okutambuza ebigere barefoot ng'atota ogendera ku bigere nga tolina wadde akagaali nga tewali yadde ka boda akagenda okukululako okutuusa ku ssomero, obuyinja bw'okumakya nga bumunyiga kyokka nga mu konteyina ye yagirina konteyina musanja lye nga bataddemu mu munde ogwaddimbuka, n'asobola okulama, n'asobola okuvaamu omwana ayagalwa ensi, n'asobola okuvaamu omwana omutegeevu, n'asobola ng'okugenda e Bulaaya n'asisinkana ng'abakulembeze banne ng'era alisoba bulungi nnyo mutegeevu. Naye muhoozi eyakulira mu State House ng'alina bakanyama, ng'ayambala engatto, ng'agendera mu mmotoka, nga kyayagala kyalya, ng'alya bitafuttafu, naye ng'ebitafuttafu byonna bye yalyanga byamuyigiriza kutafujjana, nga mpaawo kye yafuna mu bbongo, nga mpaawo kye yafuna mu matamakwafu, nga mpaawo kye yafuna mu bulubandi, ng'ekyennywei kye yafunawo mu byonna yayiga mwenge. Museveni mu kuweerera omwana we yatuuka n'okumutwalako mu sani dasiti asome ebyekinnamagye, yamuteeka mu ssente nnyingi nnyo abeere muyivu, n'omwana n'atamuswaza n'abeera muyivu wakubanga kye yayiga si kyekyo Museveni kye yali amusuubiramu eky'okunywa omwenge. Era Museveni muhoozi muyivu nnyo mu kunywa omwenge, y'ensonga lwaki nsekerera nnyo omuntu yenna avaayo n'akola statement nti muhoozi asobola okufuga eggwanga. Statement eyo singa eba ekoleddwa Gerald Kiweewa, singa eba ekoleddwa eyayimba twakuzaala mu bbaala, singa eba ekoleddwa batamiivu baba batuufu nnyo kubanga be balina okutembeeta omuntu waabwe, naye nze yeekolera itongo omusajja omutegeevu, yeekolera itongo omusajja omukenkufu, yeekolera itongo omusajja omuyivu wadde saasoma, oyo toyinza mmunsembereza nti asobola okubeera pulezidenti w'eggwanga. Oyo tasobola kubeera presidential material yadde n'akatono. Era Museveni abuuza nti maama w'ono omwana oluzaalo yalunywawa, maama w'ono omwana ono ye mwana gwe yasookerako, bw'aba gwe yasookerako automatically aba yanywa oluzaalo. Yoweri Kaguta Museveni anoonya musawo muganda maama wa muhoozi gye yanywa oluzaalo, amusanyawo bw'ali bataliiwo agenda kusanyawo olulyo olwo lwonna, kubanga ekigoba muhoozi oba omuntu aloga muhoozi yalibanga mwamba nga buli w'abeera abeera amulengera, y'ensonga lwaki
Ekitangaala ne bwe kimwakira kiti, yala akolerawo bya kizikiza. Ne bwafuna omukisa ogw'amaanyi ennyo, kuba gw'abadde mukisa. By the way, mwabadde mutufuukidde ekizibu, ng'ensonga yammwe point yammwe oba osanga eri valid, era nze nabadde ngifiiringa, ne ngamba akasajja ka Museveni katukubye ejjooka. Tunuulira eryatuuseewo gye yabadde. Ngero ogamba nti aloga Muhoozi simwamba. Ngero ogamba nti oluzaalo olwo tebanga bunywa, ate maama we n'agaana okuddayo okulippa omusawo eyamuwa oluzaalo n'agaana okumusasula.